Rebbi alabikiddwako wali mu gym ng'akola bode. Ye Masake amaze bwati weekend ye. Ate ne Rema aina kya kugamba. Nkwaniriza wano ku Fiona Tuyuki. Jebali mukwano gwange jona jotusa kwengalo nako olwaleero. Mwebali ba subscribers bafeche mukola kyamanyi nnyo ddala. Gwotana ba ku subscribing. Chobo kola subscribe otwegate kutambule nawe. Hit the notification bell. Aina comment mu comment section. Ntandike na mchala koko tile wat Ray P. Alabikiddwako wali mu gym ng'akola bode. Ndowooza omulaba. Enaku zino omubiri gwa gukoze. Ate eyo nga tuvuddeyo ye Muhoozi K. Nerugaba agenze wali ku mukutu gwe gwa mugatta bantu bambi n'ateekayo obutuma ng'azijjukira omwami radio mukwano gw'abangi kati omugenzi ayatuvaako emyaka egiyise emabega bambi n'abuteekayo nga bw'olaba tugamba to continue to rest in peace Mr. Radio fena ly'ekubo ye mwana muwala Masake weekend agimaze bw'ati. Steady up, it's your phone. I wanna take a picture so this could last longer for me. Longer for me. Take my secrets, got them like precious money. Precious money. I never want to hear. Ye nakawele, mchala sebunya bwati, kuno mwera vireko.